Abalungi Mukama waffe yeebazibwe nnyo, nsanyuse okubalaba, mwebale nnyo, mwebalire ddala okubeerayo nange gye ndi, mbaniriza mwenna muzze mu bungi, sikyasobola basoma mannya. Mwebale nnyo okujja, leero nkedde essaawa zeezo 9 zennyini mbadde ntuuse, nzikiriza Katonda tujja kulumalako nga tewali kitutaataaganyizza. Njagala kudduka misinde kubanga ebintu tulina bingi nnyo. Programu ebeera mpanvu naye sina kya kukikolera kubanga gundi zonna za makulu. Security alerts tuzaagala, politics tumwagala, Bible tujaagala, tulina n'okusaba. So mujja kungumiikiriza, waliwo abalina obuzibu bwa data bambi nga balaba egundi mpanvu bangambye sina bwe nfunza nti security alerts nziteke mu dakiika 5 tezisobola kujyamu. Bwetubibagamba muba mulowooza nti nno tusaaga naye nga bituufu omuntu angambye wire tuli wano mitiyana bayitawo bangambye emitiyana ekitundu bakiyita kitongo ekitongo mitiyana ebizindalo biyiseemu nga bayita abantu abaagala okugenda ebweru ova mujje omwana gabye kyekyo ekitongo emitiyana ebizindalo bitandise biyita abagenda ebweru. So kati security alerts zino nkulu tezisobola kujja mu dakiika 10. Okitegedde njagala abantu ebintu bigenda okutuuka nga mubiwulidde era nga mubitegedde. Babadde balowooza nnimba ebizindalo bitandise mitiyana ekitundu bakiyita kitongo. Okitegedde. So mujja kunsonyiwa olw'essaawa ezo ze tutwala essaawa emu n'eddakiika nga ziizo essaawa emu n'eddakiika ezigwamu. Naye tujja kugendera awo mbaniriza nate mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Share the video. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri 15 omwezi ogw'11 omwaka gwa 2021 tuli mu mwezi ogw'okukungubaga olwa bannaffe bannayuganda abattibwa eyeeyita omukulembeze w'eggwanga. Tuli mu kukungubaga ng'abayeekera si be bajja ne batta bannayuganda. Twali mu kintu ekiri mu mateeka kye baggulawo ne twewandiisa tunoonya akalulu ne tulondako gwe tuwagira wabula omu omutemu obulungi n'akwata ng'ate pulezidenti nga ye pulezidenti n'akwata emmundu n'atemula bannayuganda. So senga tubadde tukungubaga nti Rwanda yatuzinda netta bannayuganda ekyo kirala. Senga tubadde tugamba nti Al-Shabaab yatulumba nedda Museveni ne mutabani we Kayine Mizimu Kayine Waragi beegatta bulungi nnyo ne batta bannayuganda ekyo kirijjukirwa ennaku zonna paka ensi eno lw'eriggwaawo nga bw'olaba bwe bajjukira Yitira. Yitira yatta abantu. So ne Museveni ekyo kyo tujja kukimujjukirako tetulina kyakola. So wandika ekitabo kya Proverbs engero essuula 23 tugenda kuva ku lunyo lw'omukaaga otuuka ku lw'omunaana. Naye bw'omala okuwandiika ekyo ekitabo otaaginge bakitaffe mu Katonda. Nsaba munyambe buyambi otaaginge kitaffe mu Katonda yenna gw'omanyi. Gwe bw'oba omanyi Kazimba Mugalu mugatteko. Bw'oba tomugasseeko ng'agaanye okujja. Bwe mumala obusalayo oba kalikoodinge okamuweereze mu kabookisi akawulire. Gwe bw'oba osobola kunfunira Sserwadda. Osobola okunfunira Bugingo. Osobola okunfunira Kiganda. Osobola okunfunirayo sheeke yenna.
osobola kunfunira yo yenna yenna eno video yabwe mbegayiridde bwe mumala mwabalina enamba zaabwe bwomala ng'omusonseka message eno mu kabox ajja giwulira hajja giwulira tofaayo kakati bwomala omutwe gwolwaironziza okulaga engeri bannaddiini gye baatulyamu olukwe nendye gye baatulyamu olukwe Uganda terina lukwe nze embeera olenga nti oba olukwe kibumba kyenda nga bw'olaba nti omwami ng'oli waka tolya nva za nkoko nga temuli nkoko nkulu kubanga senga ozirya nga si gw'olidde enkoko nkulu amakobo ogawaddeyo olina okumanya ani alidde enkoko nkulu ani alidde enkoko nkulu era bwabawo ng'omwana yazannyidde mu kiyungu n'azirya alina okubanga yeekutte vidiyo okakase nti wire ye yabadde asiika n'alya nkoko nkulu awo taata n'alyoka alya enva naye alina kusooka kukakasa nti ono omwana yafumbye bw'agenza okuwulira omunnyo awuliridde ku nkoko nkulu bwe waba tewali vidiyo ekulaga nti gwe walidde enkoko nkulu taata talya nva ezo si taata wange yekka n'omulala yenna mu Buganda talya nva ezo paka nga nategedde ate amaka tegaddamu kutereera amaka tegaddamu kati Uganda teyinza kuddamu kutereera nga nkoko nkulu baagirya bannaddiini baagirya bannaddiini mwatulyamu olukwe Uganda mwagiryamu nkoko nkulu Uganda nkulu mwagirya Uganda mwagiryamu Uganda nkulu kakati Uganda nkulu twagala kulaba leero awo we tugenda okusoma mwatulyamu olukwe basajjammwe nsokewa Morini Skin Care kyekyokuddamu bw'oba olina ekizibu kyonna ekyolususu Morini Skin Care gwe inbox minkuwa ennamba ye obeere nga ova mu kintu ky'olususu bane mutambuze vidiyo eno omwana waffe abatumidde nnyo leero njogedde naye nansesa omanyi bwe bagenda okumukebera luli abasawo bagamba ova mwana wange ogenda kusigala kulya miwogo naye ebikondo bya battule okudda kijja kuba kizibu omuliro baagukugira n'ebisenge bya battule byegatta kati battule tekyasobola kati owedde omwana n'abeerawo ng'agamba yii bandi nkoze ekirala naye ne bandekera battule era ebbanga eryo lyonna lyonna abadde naye abadde alyawo n'ayitamu omuliro musisi nayo Musisi n'ayimuyitamu gugugugugugu n'agamba wangi kati anti ampita taata pasita ti wangi mpiseemu musisi bw'oba olina yeeyo ky'osobola okugira okyasobola okufuna omuzzukulu ne mubuuza okakasa n'engamba ye abantu bagambe mpiseemu musisi ebikondo bizeemu bisazizza omuliro ne mugamba okakasa n'agamba ye ebikondo byo bikutta omuliro konza ya baasi konze kale omwana abadde yatyanga bamugamba wagenda kufuuka kintuntu n'abuuza bwe nfuuka ekintuntu ngenda nkuba mayinja bwe nfuuka ekintuntu ngenda kulya ku kasasiro oba abadde alyawo ng'ayiseemu musisi n'abuuza this is not the earthquake ne bamugamba n'agamba this is the earthquake so mwebale nnyo mwebalire ddala buli ayi nakyokoze kw'oyo omwana ng'omusabidde bambi essanyu lye likomyewo essanyu likomyewo omanyi abantu abasinga eyo mu Indonesia kasita babagamba musisi agenda kuyita mu Indonesia misinde badduka ne bayingira China neyiffe waffe kasita ogira nga musisi ayise ogamba oke era weewaawo anti owe waffe tayiwa bizimbe kati waliwo abasigadde wulira waliyo end of ya demonstration mu ggwanga lya America ngenda kuza mwezi 19 ku Lwokutaano ya waliwo okwekalakaasa okulaga obutali bumativu olw'enkulembera gye batukulembera aniyo yaseka Silvia kati mwena bannayuganda abali mu America n'aba batwagaliza emirembe bafirika bannaffe n'abaala bonna ne bwe baba nga bazungu abawulira Oluganda is international za language so mutwegatteko okulaga obutali bumativu okwetoloola ensi yonna nga tusinziira mu America mugenda kusinziira ku IMF ku State of Department ne ku Uganda House. So bambi mukole ki mukungane mu bungi mubeere nga mubeerayo.
ya muberenga mubera yo mubunji muweso omukolo guno ekitiibwa mukama katonda omulungi wekisa ajja batuwera omukisa osobola okukubira ba leaders abaki gize so nebo wabanga waliwo ekintu kyonna waliwo enkayana zonna naye olw'okuba kiyamba ggwanga nebo oba waliwo obutakkaanya bambi genda tubike ku vi tukuule obutiko buno then mukama ajja bawa omukisa mwena abali mu America mu states ez'enjawulo please musisinkane ku olwo tusaba busabi mutukiikirire ffenna bannayuganda ogwo omukolo muguweesa ekitiibwa okubeerawo kwammwe bwe kunaabeerawo nga kungi nga muli bangi omukolo mujja guweesa ekitiibwa mujja ku attractinga attention y'ensi yonna okumanya okukyusa amaaso bagateeka e Uganda balabe kiki ekiri e Uganda naye embeega yidde temulekaayo ekipande ekiraga Ruto ne Museveni engeri gye bagenda okusalamu abanna Kenya mutaase Kenya ng'obudde bukyali mutaase Kenya njagalayo omuntu awandiika ekipande nga kyo kya Kenya muwandiike y'ebipande nga bina mugambe Museveni agenda kusala abanna Kenya mu kalulu ayiseewo Ruto ekyo kyobo mukiteekako mujja kuba mumaze n'ebirala byonna bingi nnyo bakomredi baffe abafiira mu mwezi guno ne mu campaign ne mu revolution eno waliwo abasooka eri emabega banna Bukenya n'abalala mukama abawa ekiwummulo eky'emirembe ekyala kye njagala okuyisaawo gwe we naali yeeyo ng'osobola okuyamba oyo mutabani waffe upkeep ne ka waliwo obutagenze bulungi si medical leero bw'oba olina ky'osobola okumuyambako mu mbeera zino eza bulijjo bambi ayina w'atuuse nga atandise okutomera ekisa ekisinga nti omanyi tasobola kuvayo kujja ku surface kunoonya namuteeka mu banka wansi kati eyo mu banka tasobola kuvaayo essaawa zino so bw'oba olina ekintu kyonna ky'osobola omuyambisa inbox me nkubuulire kyekyo naye bambi mwebale nnyo mwebaleddala mwena abamubeereddewo mukama bawa omukisa naw ŋŋenze mu security alerts ze nalese gulo ze nabagambye zaaliwo ku Saturday meeting eno yaliwo ku Saturday enakasero mu state house gye nabagambye eyalimu abakyala abaava France nga batuuze ba France n'abasajja nga batuuze ba France naye nga bannalwanda okuva e Rwanda naye nga balina obutuuze abakolagana ne Museveni okulaba nga batabangula emirembe mu Rwanda ne mu Congo eyo leka njigyewo mangu omusajja omu bamuyita Nsengiyumva John Bosco omulala bamuyita Biroli Emmanuel omukyala bamuyita Mukabalanga Susan n'abalala naye abo be nasobola okutegeerako bava France naye nga bannalwanda abali mu kukola kyonna ekisoboka okutabangula emirembe mu Congo ne mu Rwanda kubanga balina ekitundu kye baagala okutema ku Congo bakifuula ensi baagala okutemako ekitundu ekyo bakiyita North Kivu kiyina ebitundu bingi nnyo kiyina ebyobugagga era ekitundu ekyo kirimu akatundu akayitibwa Lubero ekitundu ekyo kirimu state house gundi gye yazimba Kabirono gye yazimba kuliko ne faamu ye nnene kati state house eyo gye baagala okutandikirako ensi baagala kukuriyetinga waawe ensi Kabira yaba agifuga Kabira gy'aba atandikirako okufuga era batendese abantu mu kitundu kye bayita Ozaire waliwo province bagiyita Ozaire erimu ebitundu bino wammanga babiyita Buta ne Rubutu eyo gye batendekera abantu abagenda okugenda okutabangula emirembe mu Rwanda kubanga Museveni ayagala akube Kagame amujjeko akola kyonna ekisoboka okuba Kagame era Kagame munange webereremu wenyweze kubanga n'oluko olugenda okuleeta abo abantu enyingira gye bagenda okutandika okuyingira Rwanda era n'enfuluma gye bafulumya be baagala okufulumya babayisa ku nsalo eri
wakati wa Uganda ne Kabale akatundu bakayita Lubale akatundu ako Lubale wabera wakatale buli wiki waliwo lunaku buli wiki wabera wakatale kati akatale akakabera ku boda awo abayingira we bayingirira n'abafuluma we bafulumira awo we bakonnectinga ku katale k'omubuula ako okusinzira ku bye babadde boogera eresawa yonna bagamba end of this year mu bikujjuko oba in the beginning of December bagala okulumba Kagame bamukube bamukube bamwogoloze so era ebintu bye basase bye baleese obuyambi bwe baleese Bigirimana agenda butwala ku lunaku lwa Friday ku Friday Bigirimana agenda kugenda e Congo mu province ya Ozaire okutwalira abantu baabwe obuyambi bwe baabaleetedde okuva France n'obulala Museveni bwakunganyizaawo okusobola okwetegekera okukuba Rwanda era mu bintu bingi nnyo bye bateeseza mu bye baayogedde mwe mwabadde n'ekibiina kino ekya Gashumba kye bayita abavandimwe. Abavandimwe bali mabega wa diru eno bulungi nnyo era nga kye baagala kwe kutwala ebbendo bendo eryo lyonna bagatireko Uganda bagatireko ne Rwanda ebbendo bendo lisobole okuwera era batwalire ku Kenya nga senga luta abeera alidde basobole okuzimba empire engumu nti naye bwe bagenze okukola research okwebuuza kuba North Korea ne China baabagambye tosobola kukola empire nga toyina buwagizi awo we bateeserezza okuyita mu kibiina ky'abavandimwe okuleeta abawala abanyarwanda babaleeta e Uganda abawala abato bannayuganda babawase bwe babawasa buli munnayuganda agenda okuwasa oyo munnarwanda bagenda muwa amabaati ne ssente ez'entandikwa ozaala omwana naye ng'omwana wa missioni kulya Uganda kugimalawo buli kimu bagenda kibagabirako kyovola baffe batu abamu bannayuganda babaddusa bagende ebweru ku byeyo bo baleeta abawala bafumbirwa abatono abalimu abanaaba basigaddemu bazaala abaana mbu omunosi Korea yabagambye mu myaka 2-5 tukamu oba osobola okuzimba empire kubanga obeera oyina obuwagizi so kyekyo ekimu ku Museveni kya planninga bwatyo okudaliyutinga omusaayi gwa Uganda bannayuganda era kyogola bantu abasaasaanyiza mu North abanyarwanda mugenda basangayo mu West mu East mu Central all over is a country all over za Busoga all over za Lango all over za Karamoja all over za Bugisu all over za Buganda everywhere ogenda sangayo abanyarwanda abagenda okufumbirwa nga bayina ne ssente nga bakuwa n'obuyambi gwe wasabuwasa muwala waabwe ozaala omwana nga wa mission so ekyo temukyerabira naye omuntu akiri emabega ye kyekibiina ky'abavandimwe era kyekikutte wansi ne waggulu okukuba Kagame nti Kagame yabalemesa okudda ewaka history repeats itself abantu abanyarwanda abali e Uganda bebaddayo okuba Rwanda kati abanyarwanda abali e Uganda bebagala okuddayo okuba Rwanda kasita abasirusiru babeera mu buyinza ne batategeera biki ebyaliwo baddamu ensobi abasirusiru abakadde ze baakola kati omuzungu ye bwe yakifunza yagamba history repeats itself okitegedde Gashumba ali mabega waabyo era Bigirimana yagenda okutwala obuyambi e Congo mu bantu abo baddira abanyarwanda abaddukire Congo nga bazaala mu bantu e Congo waliwo nti waliwo eggwanga eriri e Congo lye bayita Abahema Sabahima Abahema ate nga nabo balunzi kati eryo eggye lya Museveni lyali mu kutendeka mu kitundu kya Ozaire dirimu eggwanga ery'okusinga be bayita Abahema bebo abaddukedda ne bayingira Congo ne bakolayo ne bakugamba omusayi gwabwe ne gwetabika Congo banyarwanda bakyawo bwe batyo barundi abaddukire eyo so beba bafuminze gye erigenda okuba Kagame so Kagame wetereze ne bagamba abaana abawala babafunira dengeri gye babayifulumya babafulumiza ku Serengeti ne bayingira Tanzania
ne bayite Tanzania ne bajje mutukula ne bajja bayingira Uganda ekibiina kiri ekyabavandibwe kye kiri emabega waakyo kyova owulira Gashumba buli lwayogera atembeeta nnyo abawala abanyarwanda nagamba for us fe batuyita bavandimwe abawala abanyarwanda we call them the vandis. The vandis is a good, the vandis is a nice, the vandis. Owulira kati gwe nawe nodde eno ogamba where is a vandi, where is a vandis. Kakati genda ogwe mu bavandis ettaka tosigaza. Genda ogwe mu bavandis owedde. Eno diru yabadde mu State House nkugambye omusajja bamuyita Nsengi Yumva John Bosco. Omulala bamuyita Biroli Emmanuel n'omukyala bamuyita Mukabalanga Susan. Byonna gye ne mbagamba ebizindalo omwana ngambye biyise mu mitiyana. Mitiyana akatundu bakayita Kitongo. Kitongo ebizindalo biyiseemu abaagala okugenda ebweru. The information is a power. So ebitundu ebyo abatendekebwa gundi mbogedde. So information yabadde nene wabula bwe ngitadde mu bufunzo olw'obudde kati mu amaaso mugateeke Rwanda, Congo ne Uganda. Mugenda kuwulira ekifubutukaawo. Mbu Museveni bamugambye tosobola kuzimba empire mu bantu batakwagala. Kati ye Museveni obwongo bumuwambwa agenda zimba empire. Nakugamba Museveni bwoba tewatwala Uganda mu biseera ebyobutamanya. Bye twali twebasenga abazadde batugamba you was a god. You was our god. Bwoba tewagitwala mu biseera ebyo. Nakugamba ekirowoozo ekyo genda okipame mutoyi. Naye oganye okipama kikuveemu. Ekirowoozo ekyo genda okipame kikuveemu Museveni ekifulashing. Kigende. Ujja kutereera, ujja kuba bulungi. Tugenze mu politics. Politics sigenda mu lwamu nnyo. Njagala genda mu kyawandiikibwa kye mpa obudde obungi ennyo. Kitalo nnyo, omwezi guno tuli mu mwezi gwa kukungubaga. Olw'abannaffe abaafa. Mu revolution nga mwagala okunoola eggwanga ng'eggwanga litwaliddwa. Okufa temusobola kyebeera. Era bwe muba muti okufa, oba ffe omulembe gwaffe bwe guti okufa, revolution kiba kitegeeza tugiveemu tubeere baddu. His Excellency ayogedde leero n'agamba tetuli baddu mu nsi yaffe. Yes. Wabula ye Museveni agezaako okutulaga nti ye yalina n'okututegekera ani abaamuggyawo. Era mubaagala omuggyawo, ono Kyagulanyi ye amuggyawo bubi ye tamwagala. Aha. Omuntu asobola okutuyamba okuggyako Museveni ye beesije. Era oyo ye bw'atambuza n'agendako ekigezi, oyo ye gundi poliisi emukuuma ye mukkiriza. Kugamba ye Museveni yayagala atulagire n'engeri gye tuba tumuggyako. Hey, kuba ffe tumuggyako bubi. Naye emyaka 20 gy'omaze ne beesigye emyaka 3. Lwaki obadde bw'abanga yakuggyako obulungi? Lwaki teyakuggyako luli? Lwaki otulaga kati nti kati lwasobola okuggyako obulungi? Ssebo ye gwe mutwala ku zi TV, ye gwe mutwala ku zi radio. Ye yatambula. Wabula ffe tukuggyako bubi. Kakati gw'olowooza naffe tugenda kutuula. Tuwagire oli munno gwe bw'otyo bw'okiraba. Gw'olabira ddala nga tugenda kukkiriza. Museveni wandibadde oyigira ku by'oyiseemu. Naye ekibi kyammwe temuyiga. Museveni yajja n'agamba bw'ati. By wetunatuukira 2021 over Uganda ejja kuba kaserengeto NRM ejja kuba teyina opposition. Omwaka gwe yalagula opposition okuvaawo kubanga yonna agimazeewo. Gwe mwaka Museveni gwe yava ku ntebe. Gwe mwaka gwe yava mu buyinza. Kati tuzanyisanga Katonda. Omwaka mweka mbabulira akalulu konna ne bwekaba ka class monitor mu class nga bakalonze mu bibiina bya bufuzi NRM tekyalina weyinza kujja kalulu nga temuli mundu nga temuli maje nga temuli intimidation nga olaba neera kuliko okutta kuliko naye NRM tefuna kalulu bayimiridde Makerere babadde bagamba muyaga yafa n'omuyaga gwakya babadde wali e Makerere eyadiridde nambassa teyamutuuse mu bukongovule.
ato wa red card yete yageze zako yabadde owokubiri ngo badde okuba bagiyitani mujinzi jukize graph siye yo pai chat yebera ya round ya mbijukire bye bintu eri bagiyita graph naye banange nasoma P7 inyuma graph walu akantu kononya uwansa akadirira akadirira baka kweka uwansi kabaka banga ngona kera bakasize kati batandika okukubuza ebibuzo kanonokera bira nga gundi nga tokalabawo bakubuza wano kozi NRM yafuna mekano jinonya no gamba yafuna zero naye nga sebo tiyafuna zero heinawo 2.5 naye nga bakasiga katonawo kati bwoba tolaba bulungi ogamba NRM kupai chati kugurafu teriko kweli kweli bali yao bagisize wansa uwetegereze namba se yeri waguru eri weti yisemwe linga munara ani ya muzeko mukaluru yali muyeka sina gwenda wali wawe yazeko na yali wansi mu bukongovule ne mu bukongovule tiyatusemu ninga bagezeza kono kubba bagezeza kokuwamba baba kute baba jeke byuma baamusibye baamugobye baamudusiza baamunonya bakoze bati bakabye betolode polisi na yebo omunonya ali mu bukongovule enali mutecha ina karuluke yinza kutwala mbabulira zine sala tusaba tumuzita za kusaga tugenda kutuke ekisera ngo omuntu tasobola kwesimba kukadi ya enali he nze nchate mwewunyanga nesimbye okukadi ya UPC UPC nsobola okujesimbira ko UPC ne bantu kakko ne banjogereza bulungi hanti nabo bambala red UPC nsobola okujesimbira ko holwe birungi obote byo yakola gundi anti abaganda basonyiwa abaganda basobola okumusonyiwa kucha saba sajja kabaka ne bagamba kali holwe bulungi bwegwanga tukusonyiye kulwase kabaka Mutesa ne ndio kanzigira ku kadi ya UPC nga nze ndi kubaloti wa UPC ogu naba nupu mukaga nga tukuli wa NRM UPC nsobola kubera na era mba nyamba de red mbasamba de red herawo omuntu ajanga yayagala kala atikinga red owadani mpa de red kumba wadde UPC na ye NRM ejja kubula kubaloti nga ne nabanja tasobola kujisimbira ne wamala wabera wakalulunga tekali mu mundu nabanja tumuwa kadi ya NRM naje simbira kunkusiba omwaka gwe bagamba mbo tewajja kubera opposition NRM we yavira mu buyinza lwakuba tebagala kibalaga nzabera mu meeting za bwenze nze nkiwulira Museveni acha asobola okuyimirira abantu ne bakungana hera bwe bakungana dduka Museveni yebuza bana bakungana banonya kochi na ye luli gwali mwaka gwa 9 mwemeka abasajja be abali bakola ku convoy ye ne ku protocol bichi ne bamugamba todda mu kuyimira mu bantu bwoti todda mu kyo kimenya mteka hojja tuletera obuzibu Museveni nabuza nga kireeta obuzibu butya bwe mba sisobola kubira na bantu bange benkulembera olumba presidenti mundeko babantu bange banzite nga buli muntu ajjawo we Museveni wafe kati bwe bakungana Museveni abuza kiki ekiri wano munzijewo kiki ekiri wano era bamekinga sure ati mweyongera yedi okasuke jinja lijenga aliraba bulungi anti alwawo okukutama ayiye yo kulaba nga aliyewoma lwe yagamba mtu wagenda kubera opposition ate lwe yava ku buyinza kati oyo yikatonda Museveni akimanyi nti obuyinza bwagenda nze mbera mu meeting zaabo nze nziwulira nkugambye ku lwokuna bategese egundi ba DPC ba RDC ba RCC ba Regional Police Commander RPCs ne ba DISO abo bonna nno bakola ku security abo buwulira tulowooza mbu nno mbadiziŋŋanye DPC oyo mumaze RPC mumaze diso mumaze omulala yani omulala ye RCC obabebo bantu bana bonna babayise entebe okulaba bwe bakwata abavubuka okwetolola eggwanga lyonna ne revolution tebayitako.
Abagambye waliwo kye mpulira. Mpulira okwekalakaasa okugenda okuzibya obudde. Bwe mubakkiriza ne bazibya obudde ku street tuba tuvuddeko. Kasita okwekalakaasa kuva mu misana ne kukwata ekiro tuba tuvuddeko temubakkiriza. Juzi yagamba kyenva mbateekamu abaleeya nga balina emmundu. Nga wendi bwenti mpulira. So, saagala Museveni abatiise abalage nga ffe abatali mu buyinza. Museveni akiwulirira ddala kubanga atya buli kyalaba, buli ekiyita wa kitya. Just ekigambo kya His Excellency okuyita kule. Saabagamba nti no, saabagamba luli nti Museveni buli kitundu okukiwa leediyo yali agibika ntunda. Buli kitundu yakibika entunda. Kati Kampala yo yagimala ani? Kampala ne Central Region kyo yakimanya nti abo bo radio zaabwenka era gundi eyitawo wevu ziziyitawo bawulira naye tayagala kigambo kya His Excellency kigenda erira kubanga erira bwe batuuka awo ku bulijji ekiyira awo frequency balina engeri gye bazikwatakwata mu radio zikomaawo tobeerayo erina okwata CBS naye nzaali wano nsobola okukwata CBS bali yababika entunda awo nazikyankalanya mu bbanga ziba bweziti. Era ne bw'otega kinana munana katonyeze munana ofune paramenti yo. Ekukwatira yembale. Ekukwatira yerira. Tesukawo kuba yababikira wentunda. Kati tayagala kigambo kya His Excellency kigende erira. Wabula bw'obuuza RDC agamba wati. Tetumuganye radio. Wabaddewo wano je n'awasa. Emmotoka ze ne zigenda ziyingira mu zino bweziti. Omugole abadde adduse. Omugole abadde asaze wadduke ayingire emmotoka ya Kyagulanyi. Kofenedda. Kyagulanyi toba mugole wa jeno kati gwe soka tukukomye wano embage gwe hoja kudde enkyoyogere yeyo excuse batuka embundu omugole wa jeno yabadde adduse omugole yabadde agenze ne His Excellency agamanzi njagala Kyagulanyi ko RDC nedda omugole tujja kudduka tujja genda Kyagulanyi gwe tukwata embage esooke gwe yeyo ensonga gye batuwa omusajja yajogedde ku TV n'omutwe gwe bwati RDC Bano nyaya ugubozi bozi sebo. Why? Tayagala kigambo kino kituke kuba bali yababi kentunda. Eri omwe bukiro omwe mpola mpola. Tebagala na kumanya. Bali yu tebamanyi. Ngambi embale. Okuja kwa uwe embale ingali ku social media. Embale tebamanyi nti Uganda yali efunyeko. Tebamanyi nti Uganda fetu singa monsi yona. Uganda yali efunyeko ingini ya wa miaka 13. Embale tebachimanyi. Genda yochi buze embale. Embale tebakimanyi ntino esoroti soroti ku kisaawe kye soroti bagula akatebe kamuka miliyoni mukaga akatebe okutuula abantu buno obutrole buno ngobo mu supermarket akamuka miliyoni ka miliyoni abiri esoroti owe soroti takimanyi nzo wenu nkimanyi senyonyi ya kingambi na yaku radio ye soroti tebakyogera hey baina toyi ya buwumbi musanvu toyi Yababi kentunda kati tebagala senyonyi atuule wali agambe nganze wakosase na kizudde nga wano waliwo akatebe ka miliyoni munana akatebe ka mubu gataka kameza ziba miliyoni 7-10 tebagala ddala ddala babiwulire Museveni yababi kentunda entunda ebukira muli mu bipale buli watambula atambula n'entunda ze mu bipale yazibika kati tayagala ddoboozi liyitewo Iye nsonga lwaki bateekamu amaanyi gonna naye gwe guno omulembe bwe bamusibira wakati ku round about ajibuusa omusajja abuuse ndi emmotoka omwana yayogeredde filimu n'agamba this is not his film ajifumise afumise His Excellency is good at this he's good at this now come and see now is here coming now ayengedde kibuga Afumise 1-2, wetereze, ningamba ya bus, yaba iseko. Bona weba libe timbye, na yeba nange polisi na afande katongole kuvalo ya jivamu, afande katongole no domero, kuvalo ya vamo polisi, ya gwedalu, ubanda buba NUP. Kubakati yaba isi, ababasajja be NUP, mbabulia. Mula undabout. Umusajia ya gambi ajifumise. Ajifumise. Na iba nangu umwana. Uyukozi yani uyumwana. Uyumwana yani. Atusingwiri. Uyumwana yani. Wageto. Na muli langa ku radioji. Na muli langa ku. Eno radio ya wano. Wano ku, nga ku Citizen College. Paro.
paro bwana wakuparo mayugiride filimu na ati na agamba this is not a film nabadde ndowooza tuli mu kikomando lembo ayingiddewo nagamba noza his excellency himself is in charge is at the steering just busy driving Lero mbadde njogerako ne chairman wa NRM omu. Nga mubuuza mumanyi. Chairman wa NRM angambye bwati. Essuubi lyaffe lirimu mu abeeni yuppi. Kubanga nange ndi wa NRM. Naye kati abantu mbagambe ki? Abantu mbagambe ki? Inze nali muvubi. Musajja muvubi yali alina amaato. Alina amaato galiko ne yingini gali mu mateeka. Abasajja baamukubye emiggo abavubi bonna ne basaasaana amaato n'agawanika ku bbalama n'agajja ku nnyanja chairman wa NRM kati agambye ngenda ne ngenda ntuula ku mukolo nga waliwo omukolo ne banyaniriza ne chairman wa NRM uno naye atuuse n'abuuza kati abantu mbagambe ki nga nange chairman sivuba wakiri nandi yagaliddeko mu gavumenti yaffe naye nange ndi kudduka dduka akozeseze ekintu kino nagamba olaba kapa eri obwana bwayo naye ate obwemmese olaba kapa eri obwana bwayo ne mubuuza naye lwaki ovuma jjajja kapa lwaki ovuma Museveni kapa gobo wangu labanga Museveni kapa nagamba ndi wa NRM naye yo kapa eridde obwana bwayo kati ate olw'obwemmese obwemmese mwenywezi musajja wa NRM amu nsono mwogera erinnyo bamukubesa si mutwe ne bamukubesa si mu mutwe Naye sijja mwogera kubanga hata agambye nti Museveni pusi n'engambo baddala Museveni pusi hata omanyi omuntu bwayogera ekintu otandika okiraba agambye pusi eri obwana bwayo naye ate olw'obwemmese olw'obwekwata ku bwemmese bannaye bantu mmwe muvumbula ennaku ezo nali ndi wano ng'omuntu ampeereza gundi katembeya nga ngamba katembeya wuno mwagenda ku Facebook otekemu afande katembeya gundi ogenda mulaba alina n'abaana katembeya alina abaana namuweereza ekifaananyi ekyo ne mubuuza naye katembeya obonyaabonya abantu naawe oyina abaana katembeya oyina abaana yoyo yennyini ne mbuuza ne mbabuuza yoyo ne baŋŋamba yoyo katembeya alina abaana abaagala okufa obufi ayagala abaana b'okufa obufi ali kuba banna abasuula mu mazzi katembeya waliwo omuntu eyamumpadde ali US enangamba katembeya bulijjo gw'otugamba wuwo naye nange mbadde sirowooza ngako kugenda ku Facebook nnoonye katembeya nze nga ndowooza nti katembeya nikinneemu nedda ge mannyage ne ku Facebook aliko afande katembeya ojja mulaba bannange munoonyereza namugambye katembeya ekyo kifaananyi nkijja USA bwe bali kuyita okutwala gundi mu ICC teweewuunya n'abaana bo tubategedde Sibu nabo bayina abaana. Chairman wa NRM agambye nkugambye ffe essuubi lyaffe buli lwe tulaba NUP nga weeri. Tuddamu amaanyi kubanga obwana bwa kapa kapa yabulya. Kapa yabulya. Kati kyenva ngamba aba NUP essuubi lya NRM aba abantu batuwagira ggunga nakubuulidde omuntu atukontrolinga drone zange. Hey! Drone zange. Ne mukubulira otya mama Janet yanyamba ko buyambi katono wali wali mu control room tate mya buli akabera wo yabatambuza mouse wali natambuza ali mu control room kati biba bimuyiseeko mama abijja mu kisenge byemba sitegedde bulungi ne mbuuza mama nakibuuza kakati muzeyi wa makino kibadde kitya nga bali nekizi namubulira mama nabi owulidde abankolera ku drone zange essuubi lyabwe lirimu ffe NUP mwenywezi tujje ku Museveni mweno mmwe musaaga gavumenti Museveni watta banna Uganda naye tosobola kugenda nakyo bwoni never waliwo omuntu yantaaginze mu programu ya Sendege Sendege yakyazizza omukyala agamba tuyawula lujja ffe ne beesige. Bazadde ba beesige twazanyiranga eri nga ne bano nga bazanyira eno nti beesige yatta nnyina beesige yasamba nnyina n'amutta.
Ticha Lumbuye yabyogera ne tugamba ne bananga ate Lumbuye atulike. Ticha Lumbuye ju uyu Ticha Lumbuye wayogera ekintu. Ticha Lumbuye tugamba oyo omusajja si yo Museveni. Yo Tibuhaburwa, yo Lutabayisirwa, yo Lutabayisirwa ne bagamba bannaayo. Lwaki tuva ku musajja okumuyita amannya agatali walayi ge gabadde ku ballot paper. Ge gabadde ku ballot. Galina mu mateeka. Najja nagamba besije watta nnyoko. Besije watta nnyoko. Museveni yatta kitaawe. Ono yatta nnyina. Baana mmwe ababiri. Baana mmwe ababiri Museveni ne besije. Kye munaazaala. Katonda yakimanyi. Mbu besije naano takomaawo. Mukazi we bwe yalwala oli omukulu. Ng'alwala tawona akenena amubuuza nkuwe emmere mpe ebbaafu. Nkuwe obutunda mpe ebbaafu. Nasabe bafu, nasabe bafu. Besije ya mutuga na amuta. Mama wabana abakulu. Nabana na abe gana. Besije. Neba nange mukama oli mukulu. Weba li buta wa besije buyinza. Besije. Umukazi ya gambi ya mumanyi. Umukazi ya gambi ya mumanyi besije ya tanyina. Gwa wakana genda kuchoto. Ononye programu ya sendege. Ujo jiraba. Ngenze mu Bible. Wano. Wabula togeza no oseguka. Kubanga bo oseguka lero. Ujo kubo wende. Banadini batu tuunda. Neba kuata Uganda. Neba jiria mu Uganda ankuru. Bwebama lukuli ya Uganda ankuru. Chovula batiba sobula kuogira. Omwami awaka. Enva. Ze nkoko. Ye nkoko nkuru. Wele woku wejiko na woku atakurimu ye na no mumu senera. No mumu senera kurimu ye na ye na ye na ye na. Kati mweli supu ne mumu lekanga amazi gemunabi ye muengalo. Ezo size mva ze nkoko. Mva ze nkoko. Evira nkoko nkuru. Kati mu Uganda. Uganda eno jemura basi ye nkuru. Uganda nkuru ye nkuru. Abasajja baji. Abasajja baji. Chovula batibacha asobula kuogera. Kati tuli mumwezo woku kungu vaga. Tumaze omwaka mulambanga Museveni aseba na Uganda. Nga Museveni aseba na Uganda ensi yonna ng'eraba. Naye tewaliyo musumba. Tewaliyo kanisa. Tewaliyo muzikiti. Tewaliyo kanisa ya Museveni CD. Tewaliyo kanisa ekyogerako. Mbuuza. Abeni UP siba na Uganda. Obeno revolution ya ba NUP boka. Siwulilanga ko kuserwa danga agamba bannange lero nedda. Na yesi wadate mukibanyi nti Museveni yatta abantu mu mwezi gwa November ogwo mwaka oguwedde. Bugingo to mukimanyi. Mwe Bible je musoma Bible ki? Kazimba Mugalu, waliwo omuntu amanyi Kazimba Mugalu yangambye Kazimba Mugalu muweleza. Nti Kazimba Mugalu yaweleza mukama ngachali mu bino simanye bisomesa. Simanchi inda mitiana, mbunga abuli renjiri. Nibala banga akasuri ya kabikuseko kuchachi, ngabala baguru. Narioka imba, mukwaya. Ainoli imba lwe. Ainoli imba lwe ya imba ni mchala we mubiaru kwa dauni wano. Ndwe la bidi, aine dobozi, muku imba. Kai, zima mungaluwa imba besi, enyimbeze za marobozi. Hey, mbu ya were za ngabudi le njiri nga sabira abantu neba wona. Na ye katika zimba mungalu nebo agobe nsiri na ajigamba vau mulinyari ya Yesu te vau. Baseru adaba kayanja bakubuli la fe, ife, ife, kumulembe kwa amini, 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 fetu wa mugoba uo. Tuagobe mizimu kumulembe kwa amini. Nelo tugo ba amini, netugo baba sirikale ba amini, netugo lebya magero kuwa amini. Na ye njagala ambabuza amini ya kola chi. Echa mba gobesa, Museveni chata na kola. Echo we mchi mbulira, mva ku internet. Mbulira ye chintu chimu, mja kungamba, yata Bishop Rumu. Kati nange njagala ambabuze basajja mwe, Spriano Kizito Lwangali. Yona Lwangali ruddawa, ani ya bata. Oli yata Bishop, onaseba Bishop, kagwali ruddawa. Lwachite muna baku situka, ensonga. Lwachite muna situka, eriwa numuchitabo chengero, jengendo okusoma. Lwaki abasajja tebannaba kusituka ensonga yino wano mu kitabo kyangero essuula 23 okuva ku lunyiriri lw'omukaaga otuuka ku lw'omunaana wetugenda okusoma wokka naawe genda w'osomewo okitegedde
Na ye mbuza, enjiri yerije mugamba je mwaso kukubulira kati lwaki temujibulira. Buli lwaba buza nti banaye, kati enjiri je mubulira nganzi. Nti afe twabulira enjiri mu kinana, mu mwali temunnabazaalibwa, nali awo ku State Square. Nekola wenti abalema ne bawona. Ate kakati, kati teba, nabo tebamanyi kye bali, Bayibuli ekyogera wano. Ebigambo byebayogeranga, wulira. Juzi wano fenno omulembe gwaffe gwasanyuka ne tugamba Mukama atusitulidde Erisa mu kibuga atuwadde Erisa olwonga bugingaze naye mu myaka teginawera ju yabadde ajaguza myaka 7 taliko mutwe kati bugingo kiwuduwudu tekyaliko mutwe guli ogwasooka waliwo akatambi akatambula yagamba bwati abasajja bakatunda mulekerawo ogoba abakazi omukazi n'omusibako n'ekisango sangaawo osobola okumusibako amatuga embuzi engeemulye tyaha. Erogu omwoyo tukukutula wano mkukana ni tekugeza ni guchamawo. Sebo mkazi kwa wadena imi ya kabili mwe tano. No mkubano gamba mbu nongo mlimba limba. Heche choyo tuchikutula. Koonze weba li nyomu kama unumu. Saja bulijoko yetu nonya. Oluwari kuchiganda no. Na gamba temusu wala kukula kwe mtiogobo tiyo mkazi. Mama wabanda wa mkubwa ero mkumi ikiliza chichi. Chichi chata kukula mumia kabili mwe tano cha soboro kukula kati. Kwanze wewa upasa. Nali muuli liza nebankuba nebio mabudingo. Wanto mezi za bali banzise ngampuli liza misingi. Bali banzise ndimu kutereza karedi yunganzi sigwa misingi. Embera yange yali mbi na yenge ila kukatuonda sita u. Aha, ngera kastazuwe lisa waze misingi. Nkola karedi yokali wano muhere menti. Na yambalanga Karibia ni kumutwe, nentika kwa helementi, wakati yao nenso nseka waka radio kange wenti. Nga mvuga mpuliza, Erisa wechibuga. Katida yo ulirebi ayogira. Ya gambia wati, mubakazi era yansose na gamba, chengendo kuogira lero mfude. Na ye kamba buru, guo mkaza aliwa nubau wa agenda angewelu wakukola. Nga contract ya miaka 5 fumbirwa. Hey! Bujing, bobato nakawulira gendo kanono. Bawo bwagendanga. Myaka 5 ebweru fumbiwa. Tota wana kumulinda. Kati banaye bujingo oli musajja. Biyabuliranga luli kati abiria. Yagamba bwati. Nuga tempeto omulundi ogwokubiri. Ate notambuza n'ebifaananyi ssebo buli muntu afune ekinyegenyege ekigoba. Ffe wano kukana ni tetujja kugoba. Kati olwa leero bw'okimubuuza akakatambisikake. Kati akakatambisikake. Kakati yagamba bwati. Bwe nkukya wamba nkukyaye. Bwe nkugamba nti nkukyaye ate tonneesibako. Mbunze bannange. Nze tebankyawa. Aa, nze nkukyawa. Nze nkukyawa era ne mpasa. Nze nkukyawa. Kakati okuva ku olwo lwe baamutemako omutwe. Bw'atandika asome kyawandiikibwa kirala ayogera birala. Tugenda kusoma wano Yesu yali atambulira ku nyanja omuyaga ne gusisinkana ennyanja n'efuukuuka awo enjagala tusoma abooluganda akitegedde kubira Mukama engaleza ezamaanyi ne bakuba engalo pwapwapwa tolumala n'agamba bwati ayagala ekiteeteeyi kiri mu kisenge bw'oba tosobodde kumaliriza kisenge tojja kwambala kiteeteeyi ng'oyagala oyambala ebiddugala sooka gyajamye ekisenge Mukama abawa omukisa ekyawandiikibwa yasomye kya Yesu ng'ali ku mazzi. Annyonnyodde kisenge. Do you know why? Kiri wano tugenda kisoma mu kitabo ky'engero. Tugenda bisoma mu kitabo ky'engero. Tebakyayina tayinza na kunyonyola bannange sina muntu annumanga ssebo adda ne Kiganda. Abo abasajja basomesa Bayibuli. Kiganda, oli obono bannange abasajja basomesa Bayibuli toyinza na kusituka mu kanisa ogenda ofuyise. Ngonyo musajja aine kyawandiikibwa kyannyonnyola. Naye ebintu byakyuka kati. Era olutuuka ku kituuti. Abooluganda Mukama waffe yeebaze. Omanyi Mukama atuyimusa. Nabadde mu State House. Nabadde mu State House President n'ambuuza. Kakati nga bwe ngenda okukola kabineeti tulondaani. Gavumenti tetambula nga tebatubuuzizzaako. Ffe tusalirawo gavumenti abalokole. Era bannange Mukama abawa omukisa. Njagala y'abantu 300 abalina omutima ng'osobola okuwaayo akakadde zireete wano. Service neggwa. Ebyawandiikibwa tebakyasobola kubisoma. Do you know why? Tugende mu ngero. Naye mbabuuza basajja mmwe. Amini yakola ki Museveni kyatakoze? Tugende mu kitabo ky'engero essuula 23 olunyiriri olw'omukaaga. Paka kuru munana Bayibuli egamba bweti.
tulianga mmere yoyo alina eriyise bbi. So teweegombanga envaaze ennungi. Kubanga nga bwalowooza munda, nga bwalowooza munda ye bwali bwatyo. Lya, nywa, bwakugamba. Naye omutima gwe teguli wamu naawe. Olunyiriro lw'omwenda. Olunyiriro lw'omunaana. Ennoga gy'olidde onoogisesema. Onoogisesema n'ofiirwa ekigambo, n'ofiirwa ebigambo byo ebirungi. Kati mwe mugamba nsoma Bayibuli yange eyiye egambye etya? Hagambye gwe kuba ennoga. Kuba ennoga naye bw'omala okuba ennoga wanudde oligisesema. Kubanga ebigambo ogenda kuba ennoga naye ojja gisesema ate ogenda kuluuzinga n'ebigambo byo ebirungi. That's why bayina ebyokwogera naye bayina bakuba ennoga. Omanyi ekiyitibwa okukuba ennoga? Nabagamba nze nawoomerwa nnyo ekinyeebwa, baamala kunkuba ne bambikka mu ddiiro ne bampa endiri ne ndyoka nva ku binyeebwa. Nze era maama yali nga akimanyi. Ezo enva muzongereko tuzijja tumala kuba amanyi wiira ayinako essowaani ezi nyinako n'ey'okuwuuta. Ebinyeebwa bikuba ennoga. Ennoga n'ovulunga bulungi bw'oti onyiga akawunga oba ettooke n'okubamu n'ekituli wakati. Okubamu ekituli wakati bw'oti mwe temubimanyi n'oyoola kati n'oyoola bw'oti. Kati n'olyoka okuba ennoga. Bayibuli egambye mwe mugende mu state house mulye mukube n'ennoga. But you're going to lose the good the words. Ebigambo ebirungi bye baayogera ebyalwanyisa amiini tebasobola kubyogera kati. Baalya ku mmere y'oli. Bayibuli egambye bw'eti. Tolyanga mmere y'oyo weriise bbi. Bannaye mugende mutunuulire mu 7. His Excellency yagamba tumutya. Tetwagala na kutuula naye. Ekimu ku bituganye mu iPod. Tetwagala na kumusemberera. Eriiso lye. Bayibuli egambye bw'eti. Nga bwalabika bw'atyo ne mu mutima gwali. Naye Sserwadda ne Bugingo ne Kiganda Kazimba Mugalu mwenna ekyo kyawandiikibwa tekisomangako. Omuyaga His Excellency akisoma atya nga mmwe temukisoma nga abatusomesa Bayibuli. Nga bw'omulaba naawe si Museveni yekka. Nga bw'otunula bw'oti kungulu. Bayibuli egambye omuntu nga bw'omulaba bw'ati ne munda bw'ali. Omuntu nga bw'ayogera bw'ali. Hey, I'm going to crush you. Bw'ayogera bw'atyo bw'ali ng'oyagala okumanya omuntu bw'ali munda. Tokwata jambi ya mutema. Otema waki, osala waki. Osala waki. Yogera na yoja mutegera. Hei, omuntu akuyo na gamba muna nge wile jebale. Banango obwavu buli eno Uganda konze. Obwavu bungi munange, obwavu bungi omusajja atulumiza obwavu. Naye manyise nga nfunye ku ssente awo. Nze tulabanga wano obwavu bungi. Nemmala nfuna yo akakadde nze mba mmaze. Kale ne bwe katawera ne giba nga mitwalo wakati w'enkaaga n'akakadde. Awo mba nsobola okukola, nsobola okugenda maaso. Ate omanyi embeera nzibuzibu. Nnina ne birthday y'omwana. Birthday y'omwana eno egenda kubeera ku Fairway Hotel. Mpedde mu n'amaanyi. Omuntu akikugamba. Obwavu bungi naye ategeka birthday y'omwana ku Fairway Hotel. Kyokka ne ssente ayagala zeewala. Ayagala zimuwa. Birthday, okay, birthday tegenda bbeera. Okay, ku lw'okubanga sina ssente. Egenda bbeera wano ku Babadoshi wano. Oba, okay, bwebanga eganya ngenda giteeka wano ku gundi wano. Waliwo wano akafo wano nikimanga wano ku Lubaga Road wano. Waliwo akafo bakaitani tu wati hawaunga kukayeku karaundi kakala kechukuru nera vile ebitundu. Nze nali road mayor wa Kampala nga sina wesimanyi. Hawaunga wakaita kugundi bali bawo. Ono bali bawo na nyigama gumba waliwo akafo akadaka bakaita bati. Awagendwe okubira birthday y'omwana. N'ogamba ne bannange ono omuntu obwavu bungi kati weewola basi kakati ekyo kyekimuli munda. Naye omuntu bwakwe nagamba munaye wiira obwavu bungi nti naye bannange ne mmala nfuna ekyokukola nti
nze mbamaze kubanga olaba zine motoka ezikera wano ekasubi ekinywa kyebbugga kya 9,000 naye bwe nkisumulula ne nkitambuza nga nkisibye esibyemu obutundutundu zigenda okwera 3 mba nsobola okufuna ye 13 wakiri n'endyako 3 huyo muntu omuwa sente omuwe 10 n'omugamba genda otambuze ebbugga eryo nkuwadde empe huyo tomuwola nga nakumuwola muwe buwi naye oli ayagalayo 6 kukola birthday ya mwana gwe sikuddamu kigambo omuntu bw'afaanana bw'ayogera bw'oli naye abasajja baserwadda bukyanga batuula ne Museveni tebakizuula ngaati Museveni bw'alabika bw'ali bw'ayogera bw'ali bo bagenda ne bakuba ennoga bwe bamala okuba ennoga Bayibuli yababuulirira ddala bw'agamba nti ddya n'osalawo olye ddya naye ennoga gy'okuba ogenda gisesema kati njagala ove wano ggwe njagala omuntu ave wano ng'awuuba ebipale n'ebiteeteeyi agende ewa pasta mulinde amugambe nti Museveni akuyita tulabo baana agendayo ennoga gye baakuba bagisesema nabalaba bonna bakayanja ng'ennaku ebaluma ennoga gye bagira baali bazadde omwana waabwe mu mubiri ne mu mwoyo nga basobola okutuula naye ku mmeeza emu ng'abasumba oyo mwana Gideon ng'asobola okutuula ne bakayanja naye ennoga gye baakuba Bayibuli egamba bweti teri kigambo kyajja ekigenda okuddayo nga tekikoze kyakitumwa temujja kukuba nnoga ne mulowooza nti munaasigaza ebigambo ebirungi era teri musumba yenna mu Uganda akimanye nti Uganda yafiirwa abaana mu November nga 18 ne 19 teri akimanye teri akyogerako teri na muntu akyogerako naye abo bo be batasi bannayuganda lwaki ekyokununula eggwanga mwakirekera NUP basumba mwenga mwakedde ku macya ne mwogera bimu naye njagala mumbuulire mulinda kyamiini kye yakola Museveni kyatannaba kukola kiki Kazimba Mugalu njagala ojja ombuulire njagala ojja ombuulire wabula buli lwe balajja juuzi Nabbanja yajja ne bakuba ennoga bannange mugenda gisesema Bayibuli bw'egamba ennoga mugenda gisesema zino za kyakyawuse Kazimba Mugalu wanuddu ojja kusesema ennoga Bayibuli yegamba n'ebigambo eby'amagezi asoma Bayibuli Mukama n'amuwa ekigambo omanyi kino ekigambo muleka mbabuulire jjo waliwo omuntu eyangambye nti bannange pasita jjo wabadde nga mukaka munyo jjo wabadde oyogera bulungi lwabadde teluliiko politics nasibye mu Bayibuli nga ndi mukubeerawo kwa Mukama ne nzijira mu Bayibuli sande tebeerako politics mbeera nze na mukaka nasibye mu kigambo ekyo ekigambo kye tujja wano okubuulira tusooka kibuulira eri feka n'okibuulira omutima gwo n'owulira kikikola munda mu ggwe kisooka kukola mu ggwe Bayibuli egamba ekigambo kitala kya bwogi bubiri kisala saidi ne saidi bwe kikusala bwe kinsala okitegedde kati basooka wabikula Bayibuli n'asomawo tugamba nti kino kyawandiikibwa tibakimanyi njagala okubira Sserwadda omubuuze Pasita Sserwadda ngero essuula 23 okuva ku nyolwa omukago tuuka ku lw'omunaana wagamba watya ajja kikusomera nga tabikudde Bayibuli ajja kikusomera ajja kukugamba Bayibuli egamba tulyanga emmere y'oyo kati ajja kugamba tulyanga emmere y'omusamize Museveni si musamize by the way neggulo Museveni yasamidde era eggulo tewabaddeyo meeting kyova olaba zino gundi zemba wadde za lwa mukaaga eggulo tewabaddeyo meeting yabadde mu kusamira eggulo yasamidde okitegedde Sserwadda ajja kukugamba wano Bayibuli yali etegeeza omusamize bw'afumba emmere n'akuyita nti ng'emmere eyo gye muli akulumbe ayinza okunyolera ekyawandiikibwa Bayibuli etugaana okwabya olumbe kati bw'olya ku mmere y'okulumbe olw'oba okubye ennoga kati ekyo Bayibuli kye yali egaana era abalokole temwabyanga ennyimbe ng'ate takuyiseeko omusajja wa Katonda tebamuwakanya bakulimba Bayibuli egambye emmere y'oyo weriise bbi kubanga bw'akugamba nti ddya mubeera obeera olya naye ng'ebirowoozo ebyo tebiri wamu naye nkugambye Bayibuli bwebe omwana Gideon bamuyita oweriise bbi yamuyita baatuma muwala wa Museveni oyo pasita ye yakkirizisa Gideon hold on
I'm sorry, but I'm not going to be mukitegedde ne batuma muwala wa Museveni n'amugamba oli musumba mulungi era wano mugundi ya tata wange tutegese national prayer day. He was a minister, he was a good, he was a pastor, he was a powerful omwana n'agenda ne bamuwa ennoga n'akuba ennoga n'oweriise bbi naye nga ebirowoozo tebiri wamu ekyawandiikibwa n'ekituukirira akuwa ennoga n'okuba ennoga naye nga alina ekirala ye ky'ateeze. Kayanja is a powerful man of God. He was a powerful man of God. Ne bamuwa n'akuba ennoga nga bamutunira bwe bati bagamba ono n'aluguddemu. Lwe yagezaako okubaako by'ayogera bamuyita mu State House na bagamba ssaawa 8 ng'ali mu State House afukamidde ku mavivi. Kayanja akaaba. Do you know why? Lwe yali ennoga. Eriiso ly'omubi ebirowoozo byali walala nga n'ebya Kayanja biri walala. Kati takyasobola kwogera. Kati yanyogera ki? Atugambe ki? Njagala abasumba abo batubuulire tebamanya nti eggwanga lyafiirwa abaana abasoba 10. Eggwanga eryo terikimanyi nti mu makomera mulimu abantu abafiirwa obwereere be basibira obwereere. You think they don't know? Naye balya, naye Mukama yeebazibwe basajjamu ennoga mugenda gisesema. Mugenda kuddamu mutuuleko ew'omusumba omulala. Very soon. Eira nga yafudde oba nga afiiriddwa mbabuli. Very soon. Nalwana n'ekirooto kye nalaba emirundi ebiri nga bakubyeserwa ddamasasi. Nsaba Mukama amuyambe tebagamukuba. Bwe bagamukuba nga bagamukuba nga yeenenyezza. Nkyalwana nakyo. Nakiraba emirundi ebiri. Olwasooka nakiraba olwaddako n'endaba aguwa akakakula yimusini. Nembuuza kiki nkyawo we bakubidde Pastor Serwa Damasasi ogwo gwe gwali omulundi ogwokubiri n'olwaleero nkyalwana nakyo. Very soon basajjamu mugenda kuddamu Bible egambye ennoga mujja gisesema. Kazimba mugalu ennoga ujja gisesema. Gwogezaako kutulaga nti Katonda yakutuma kyakyawusi manerinda tagitwala. Museveni amanyi nnyo eddoboozi ly'abannaddiini ky'ovaola bammwe be yasooka okuteeka mu nsawo ye. Yabatega ekitimba mwenna n'abateeka mu nsawo ye. Temulina kye mumugamba. Tulaba nga Museveni talina ky'atugamba ate mwe temulina kye mumugamba. Ayayaya akakayimba akakayimba Nubianiri yakawulira ndowooza nga Museveni agamba bannaddiini. Temulina kye mutugamba. Temulina kye mutugamba. Temulina kye mutugamba. Bannange temulina kye mugamba Museveni ani. Kani, era mu bannaddiini batono nnyo bwe mba sivuddeeyo baani awaddako. Waliwo omusumba omala gwenda bamuyita Okidi. Is it Okidi? Yogera. Mulaba ku YouTube okwo. Bamuyita Okidi. Bamuyita ani? Naye ku ground wali, musumba wange yangambye mwana wange. Omanyi nnyina abasumba bangi. Musumba wange yangambye mwana wange nkwegayiridde. Kituufu oli mutuufu politics mwali mu Bayibuli naye gosiro naye tangamba nga konti mu Bayibuli mulimu politics lwaki akingamba kati nze ndaba. Ayay yangambye mwana wange kituufu kituufu Yusufu kituufu Daudi naye gosiro munango n'omusajja simwangu gwindika. Pastor yangambye oba yoyo omugundi gwe yagambye gashumba gwe yalabye bannange mutere essimu yange nga mukimanyi mbabuulira nga luli tewatusomesa tewangamba ati mu Bible mulimu politics era nga sikuwirangako ng'omubuulira musumba wange. I respect him. Nnyina abasumba bange. I respect them. Ye alumirirwa bulamu buno obw'omubiri era by all means ndi wakufa. Ate gwe bagambye bagenda kumbajja mu mbaawo. Bagenda kumbajja mu mbaawo. Mama wange yafa politics. Nedda. Kitu okufa it's fact of life. Muleke Museveni anzite. Mwanze mutte. Naye nze siryanga ku mmere ye. Tewali noga gye ngenda kusesema. Tewali noga gye ngenda kusesema. Nedda. Naye basajja mmwe basewadde ennoga mwagikuba emmotoka muzivuga naye Museveni akimanyi Bayibuli egambye bweti abeera akuggyeko ebigambo byo ebyamagezi ebyomuwendo era bw'obayita ku mukolo ogw'embaga
bakubulira enjiri y'obufumbo nakugamba ekitanda ekitukuvu era wali ku mukolo gw'ekitanda ekitukuvu Bayibuli egamba Katonda abeera waawo ng'awagira Katonda abeera waawo ng'akuwagira kuba aba abasaamu ekitiibwa agamba mwana wange yekyekyo olololo banna enjiri bagibuulira naye babuuza ate Bayibuli and politics nga bagenda mu bulango bwa bakama baffe bakimanyi nti mu Bayibuli mulimu politics ate oba batugamba Yesu ye kabaka wa bakabaka kabaka atali politiko Isirayiri yalwana olutalo lwonna lwonna Bayibuli ejjudde lutalo lwa Isirayiri bali balwanira ki oyo si politics wabula bo bagambako bagamba kati olutalo lwa mwoyo tetukyalwana mu mwoyo wabula atutta ye atutta mu mubiri naye ekituufu bakimanyi Bayibuli egambye weti baalya emmere ne bakuba n'ennoga ne babatwalako ekigambo eky'omuwendo basome byawandiikibwa ne babiwulira nga bibasala ky'ova owulira enjiri yaabwe yakyuka kimu kya kkumi gwe mukisa zireeta ezo zonna Mukama agaba omukisa mu kibuga ne mu kyalo Mukama agaba omukisa ng'otambula ng'oyimiridde Mukama agaba omukisa ng'otudde ng'oyavudda Mukama akuwa omukisa ekiro n'emisana kati bw'ozireeta uwanika waleti bw'oba tuzireese teekako mobile money yitawo wansi teekako ekyo enjiri eyo kubanga Bayibuli yonna bwe bagidde eno n'eno yonna ebakuba eri politiko teri kitabo kirimu politics nga Bayibuli okuva ku lubereberye mpaka kukubikulirwa naye basajja mmwe mwalya ne mukuba n'ennoga naye Bayibuli mukama weebale Bayibuli ekimanyi nti abantu bakuba ennoga waliwo olwosoma Bayibuli n'ogamba oba nemeddwa okusoma leero ekigambo kinnemye n'ogamba owange kanzireyo mu pitu n'otandika bibo bana yana e bie bana yana o bio byebyo n'ogamba bansomye nga ddala kyekyo ennoga balya ne bakuba ennoga n'okiddamu mpolampola ng'ekigambo kyekyo n'okubirako omuntu n'omugamba nsomera olunyiriri olwo olundi kodingire ku WhatsApp n'alusoma ogenda okunyiga aka voice gundi mugenda ne mulya ne mukuba ennoga naye ennoga mujja gisesema wanudde nga babanyize omumiro nga ddala bye wasomye n'oli byakusomedde awo n'omanya nti kye nasomye kituufu omusomi sinze mubi newankubadde nga nasoma P7 emyaka abiri n'owa diguli akisoma bwatyo kuba bwe kyawandiikibwa waliwo olumu lw'ensoma ekyawandiikibwa n'enkiddingana naye ngamba naye sinza ategeere nnyo kamala okubira maama ebeni nsomere ekyawandiikibwa ekyo kireete obunyize maama ebeni bwaŋŋamba ekintu gwe tolina kyokugamba maama ebeni yamponya bayoloje gwemanyi bayoloje bwe yali kakati gwe maama ebeni bwaŋŋamba tolina kyoŋŋamba era kasita alusoma oba nnimbye mwe mumanyi yansanga bayoloje ankutte natabula ebintu mu practicals neba invigilata nebaseka biri tebiina kala simanyi temuli fats temuli proteins nebambuuza otabudde ki nebagamba ngoberedde instructions mutugambye tutabule simanyi potassium simanyi calcium simanyi magnesium plus bones byonna mbitabule ekyo kyenzijeemu nebagamba tuleke kati nembuuza mamebe nangamba wamatofaayo kwato otekeko bintu namala nangamba kwata ne runo nempita kati ogenda kungamba ki nga mamebeni yangambye Bayibuli egambye bakuba ennoga ne mamebeni yakisomye bakuba ennoga naye bajja gisesema naye bw'omala okuba ennoga eyo Bayibuli egambye ebigambo eby'omuwendo ne bigenda ky'ova olaba buli muntu abuuza naye ennaku zino obujinga abuulira ki ennaku zino oba abasajja babuulira njiri ki ebigambo eby'omuwendo byagenda olunaku lwe baawuuta supu wa bannansi mu katale oyo mumutegedde oyo abeera mpuuga baawuuta supu wa bannansi mu katale ky'ova olaba mpuuga nnabbi mpuuga yagamba baawuuta supu wa bannansi mu katale aba basumba bawuuta supu wa bannansi mu katale
Oli era gamba ba police nze ngamba ba sumba bali ya Uganda ankuru ne bajijjamu kyovola bakati Uganda enva bazizira enva ziryawute Uganda ankuru bajirya baji kubennoga ebigambo ebyomuwendo ne bigenda ate jukiro munadini Bible egamba bweti mu Isaya nkaga mwemu omwoyo wa Mukama ali kunze ampadde bigambo antumye njogere omunadini tebamu kyovula omunadini bwana takuwa sente toyumba toyumba bwata zimba somero tumuyu katonda taba wanga ko kubagabira sente haa era watakugabira si simusa bwaba kugabide Mukama yebale yaba wa kigambo kati atebwa kube noga Bible yegambye ona kugabudde noga abatu te bigambe ebyomuwendo eyo ye Bible kati tukungubaga tebabiri namu tebamanyi na konti eggwanga lyafiirwa abaana abato ku kintu ekitaali nti twakwata emmundu tuyekere government ekintu kye baawandiisa era ne bagamba Museveni yasookawo ngaluuza era twagala yabaasookawo kati ono w'amaanyi ajje enkyanga munnamaze okuvaawo tetubawandiisa mirundi ebiri lunaku lumu omunafu bw'anaasanga ow'amaanyi ataawo kijja kujja kujabagira omunafu asooke ow'amaanyi ajje enkya ensi yonna n'ekimanya ensi yonna n'ekimanya omulenzi n'amala okwewandiisa ne bamuyuza essuuti ne mbabuuza muyuza lwaki nti lwaki anyuma lwaki ayambala essuuti lwaki ayambala empale nga munne yagidde mu bipale ne mbabuuza ye yamwambaza ebipale ye yamugambye sebo ne bayuza essuuti y'omusajja lwaki lwaki ajja anyumye konze kyekyo nti kale kasita mugiyuziza ndowooza kiwedde nti era kasita twamuswaziza nti aha ne ssenyonyi amavivi yagatwalidde bweru ko ndiko fekale tulowooza biwedde naye baserwa dda tebaabiraba tv zaabwe tezaabiraba tebasoma mawulire n'olwaliro tebakimanyangako bannanga alina ennamba zaabwe azimpe omusajja yanywakaaba n'agamba alina ebitaano abimpe naye alina ennamba zaabwe azimpe alina ennamba ya Mugalu gimpe alina ennamba ya Serwa dda gimpe mubagambe pasta wammwe abanoonya nze ndi pasta w'abantu abo njagala kusumba Mugalu sikumuyisaamu maaso njagala kusumba Mugalu nsumbe Serwa dda nsumbe Bugingo kyokola banjagala nnyo Bugingo mwagala kuba namwagala lubereberye nze siri muntu mu bwavu bwange navuga boda boda olunaku lulamba nentwala ssente okugula kanani okuzimba kanani kati n'okuzimba kati yabalinyisiza ebisoto enkuba yabasanze bw'olaba Bugingo dduka yeekaziza n'agamba bw'ati bannange mujje tunaabeko ebibi mwene enkuba era bannange omuntu yenna atayagala dduka ayagala omukisa ajje enkuba etunaazeeko omukisa n'alyoka afootola ebidongo tayagala kumubuuza nti eza kanani ziri wa naye bannaye Bugingo oli musajja Bugingo oli musajja oweramu eddirisa n'oluggi n'obumooli nga busatu Bugingo ng'omubajjizza bulungi bw'ati akuwa enzigi bbiri amadirisa asatu n'obumooli bubiri Bugingo era ekyo yategedde bannamawulire bagenda kunkuba najja n'alinye n'agamba ne bw'oba ne suutinga eyange wano ate sisuubira alina suutinga eyange engalo maama engalo papapa engalo papapa ekyo n'akiyitako kati si mawulire Bugingo yakitidde wali era gwakyogera gwaswala kubanga ye yagambye bana abako bibi yegambye enkuba yekanani buli wetubira wano etunaaza ebibi naye mmwe ebibi bye muzza buli lunaku bibi kyebyo bye babanaazaako nga bikomawo babibanaazaako bikomawo buli lunaku ne munaaba ebibi naye Bugingo oli musajja mu basajja Bugingo oli musajja sente za nze navuga boda nentwala sente ku kanani katusabe Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo tukwebaziza olunaku olwaleero tukwebaziza olw'ekigambo Mukama nkusaba otaase aba batannaba kulya na kukuba noga. Mukama baleme okulya, baleme okukuba ennoga ku mmere ya Nabukadduneeza. Kubanga abakuba ennoga ekigambo kyagenda Bayibuli yagamba. Naye bannange Mukama watu wa Bayibuli Sulumaani oli musajja nti bwe bakuba ennoga ebigambo eby'omuwendo omungi byo bigenda. Tuyinza kukuba noga ebigambo ne bisigala. Kyovola babwe omubuuza ate kati
Fetwali bachinana mwesatu. Na yate mwali bachinana mwesatu. Na yate mwurime dine mungu mibili mwabili mungumu. Mwemwa mwakula chinana. Kati mwemuwe uo. Nze musambu mumu enda nze natuwala amini. Na imirira unenjogera. Opimiridwa, ogeredwa, ogenze. Na kusatu amini na vako webali. Kati ate lwaki olemera mu nkumi bbiri mu abiri mugumu vaawo abalala Bayibuli egamba bweti toyingira ate tofuluma oli mu mulyango olemesezza ayingira n'afuluma tuyagala bafuluma tuyagala bayingira oli mu mulyango tukugamba byakakati ogamba nsanvu mu mwenda nze nagobambi ndi awo ku State Square ne bajja n'okunkuba ne bambulwa ate nga wendi tukugamba ate bbiri abiri mugumu ffe tetwali weeri tetwali amini si ye yataliita amini si ye yata gundi senteza amini si ye atutidde abantu mu November tugamba ona sekati nti anze ndi wansanvu mu mwenda kati vaawo vaawo tuli pressinge ukatonda ali pressinge w'omulalo w'omulembe guno kubanga ekyo nokyo tukikkiriza nti Eliya si ye yakola mu mulembe gwa Elisa. Beriya no mugende. Muleke Elisa akole Katonda kye yamutuma. Mutuddewo temuvaawo. Muli ku musaayi gw'abaana muvugamba motoka. Sirwadde kisanja kino baakuwa motoka. Ovuga musaayi gwa liita. Sirwadda ovuga musaayi gw'abaana bano be batta. Betukungubagira leero. Mukama agukubalire. Kubanga yakuwa ekigambo. N'okiryamu ennoga. Kati tocha ebigambo eby'omuwendo ebigambo ebirungi Nebukadduneza yabitwa Mukama ansabidde abantu bonna abalwadde abanyigirizibwa ababonyabonyezebwa abasibiddwa Mr. Update tumusabira bamusigazaayo mukomera n'eyo si ensonga Mukama mukuume ekyo nakyakiyitemu amalirize ayitemu muliro avemu nga golodi mulinyere Yesu abo betujogenda nga tubeebuuzeeko bannayuganda baavanga wano e Uganda ne bagende gano okwebuuza ku Rawlings Rawlings ne bagenda yennaali awo babadde bagenda wano ewa Moi nga Moi yenna amense ajjukira kimu na kimu naye nga bagenze omwebuuzaako bamuyita Professor of Politics Harp Moi yes tujagenda nga wa Mr. Update muzeyi wanji lwe wali ekigo banfumita ebigere ebyo ngolwa yingira 96 amense naye tukyamwebuuzaako kiki kyojjukira wama muzeyi wanji olwongerula nga tukogerera na mukutu wano muzeyi kiki kyojjukira wali ekigo wali nga bakufumita abasajja banfumita abaana oyo nga Mr. Update ng'abantu bavagana ne bajja ne bamwebuuzaako Museveni yali muzibu yanfumita naye naliyo mukuziika kwe. Mr. Update agenda aziike Museveni ekyo kiwedde. Tekibeera liikiriza mama wa Mr. Update akongose n'agweri bambi ng'omuzadde kituufu. Naye wa mama mitofaayo Mr. Update ajja kubeerayo mukuziika Museveni nga MP wa Kawempe n'amabuga ajja galeeta. Ne message ye bajja gisoma mu linnya lya Yesu mbabuulidde. Mr. Fulit Muramu. Mukama nsaba otuwa omukisa. Otuwe ne gwanga lyaffe. Abasajja baali lyamu oluku. Uganda nkulu baagirya. N'ebigambo eby'amakulu n'ebibagendako. Webali Katonda wa Ibrahimu ne Isaka ne Yakobo ekitiwa ntindo tubikuliza. Amina. Gwali ogamba nti ayi Mukama olunaku lwolwaleero mpulidde ekigambo kyo nenzikiza n'omutima gwange nenjatula n'akamwa kange nti ndokose Mukama ndokose mpa omwoyo w'omutukuvu anungamye ntambulire mu butukuvu n'obutuukirivu in Jesus' name Amen. Mukama bawe omukisa ab'omu America temwerabira ku Friday waliyo demonstration end of year demonstration do not miss and ekirala omwana waffe ayinamu upkeep what n'obutono tonawo musobola ayinayo kyasobola tuyamba tuyambeko Mukama ajja kutuwera omukisa ekirala ekibadde kitweralikiriza kyakuba nti musisi abadde tayita musisi yayise ekitegeeza nti obujjanjabi kyekyo Mukama bawa omukisa kati tukyamonitalinga ekibumbe ekyo n'ebiralalala ebiba bisigaddewo tujja essanyu lingi nnyo nga nakuweereza akagundi aka audio nga aseka ne mubuuza naye Indonesia bwe babagamba musisi badduka gw'oseka ki nti Wamma Mukama bawa omukisa.
mukama banje galile tusinkane encha mukama kwaba yagadde. I sign out. Sigadenze ASP asimo wile by ban politics. Bye.